Davud Lutalo tatira kulabikira maulire ga gwanga lino alabika lumu na lumu yomu kubayimbi abade so quiet na dalambisera bya lockdown eno yona yona tabira nyo maulire okujonga alwe nsonge mulese ero kumala maulire tatamula bambisera bya gundi bajita batya nga inaka concert ke maita bade concert ze wage na jukula omulaba nyo maulire buli kyalo ku kyalo radio ku radio abage nda kuba interview ne byala omukuru no musajja weruwero jazalibwa tupetu musubira okukolera Chris Jones campaign weru soja na yavuli na agama tagenda kuwagira abantu ba people power tagenda kubabagira unless nga bamuwadde sente okusaba submission yenga David tola agama ati banabi abufuzi bali selfish nyo mu byebakola banabi abufuzi enkola yabo yebintu senungi senunga mya de nakatono obwochitegera so omkuru ono agama nti tajja kubabagira ayagala bamuwe sente kubanga ye chamanyi kuwa nabia ufuzi obulambo yevo nane vitu yivakula bakula evitu yivakula gana ku yivakula tako they have selfish interest they are doing their own things ochitegera so tayagala nyo kumanya chidaku ayagala wawagire nguvuwa gizi wa mwe muleta mumazo kumuwa sente so kutube guli Lutalo twagazachi nga wanditsirise mganda wange zinendalo za zebyo ufuzi mganda wangu wezo mtai sobola puza kubasaja basiroze zako waguru wao it is very better bwana nacha akogera no silika no talumba bantu waguru wali otalo no mulizo gwaka bwana soto okiriza bintu byakwamula bajja kwamula bakuteke wali abasajja bwana tebatudde na ye maybe he's right kubanga nze befuzi cha mimanyiko teri agenda munte bagenze kulwanirira gwetaliyo buli agenda munte bagenda kulwanirira family eche kisoka mumuli ya just by the way omuntu agamera tugenda kununule gwanga tugenda kola bichinedda sebo omuntu yena agenda mu struggle ekisoko bela mind ze kufuna sente ze kutereza family ebere bulungi mwabasigadde mu jamulu vanyuma president chef ni wali agenda okulwanira entebe ya gamba agenda kutukulonula gwanga niyala agenda tereza family and what they first do is to consolidate power mwalaba uli aso kula bagenda agenda bwabaya kachingira mbwati ekisanja abakola ku 40% nga 60% alowoza kutendinga kisanja chitako that's how they do things ochitegera so ono wagamba nti banabufuzi bali selfish kitufu teri munabufuzi agenda kulwanira mbu agenda kulwanira vwe wani oli mwana wa jajjawe obo oli mutabani we biba amwe we just by the way tugenda balwanira na yenga ebisera bisinga target yona ebera kwerwanira na kwebera self interest so omukuru no bagamba nti okuba campaign ayagala sente mu musasule ne sente bagenda zikogenda kola ki ogenda kuyimba kubate wale mugenda kwira bivulu kati watch take it anyway munazi tunalaba bo munamusaza okuzimu aba kubire campaign ajazi bakubire manate mwagala ngatudda kukirala nze wasemanyo.